Oyo tica munnange Eh, mukulu Kasim eyawummula naye nga tamanyi Abadde najja ku 5 naye Anti nga tamanyi. Ebibalo. Nti nga 86 tanaba kutuuka wano, yandibadde alinnya train ekumutwala ettoolo n'aviiramu ekamwenge. Ekyo takimanyi, akyerabidde. Manyi bannayuganda awo wali obuzibu, beerabira mangu. Beerabira. Yandirinnye dda olumusozi olweyandinaalinyire wasakamatte ekasambya ani ekasambya wano waaliwo ng'emutwala kamwenge wali ng'avaako. Now wagambye okumpa eddakiika kaneesige tonimbe. Sijja ku. Bulijjo mbadde njogera wano okuva omugenzi Ssegirinya lwe yatuvaako nga mumanyi w'amateeka, namanya nti ebbanga erisigaddeyo bajja kuteekateeka okulonda, naye nabagamba nti akalulu k'ekawempe kigenda kubeera kigezo kinene nnyo era kayinza okutubeerera ensibuko y'okununulwa kwa Uganda. Era nensaba mwami Sakamatte wano bakole effujjo lingi nnyo okusinga lye baakola e Kayunga, tununulwe nga tutandikira Kawempe. Bakole eringi. Bakole lingi nnyo okusinga lye baakola e Kayunga. Okununulwa kutandikira. Okununulwa kwa Uganda kutandikire e Kawempe. Ne bali abasecurity, of course, kyekiri mabega wabe kye batya. Batya abantu okukuŋŋaana bangi. Kakati mwami Sakamatte bw'abanga abijjukira, ebimu babiyisaako amaaso ebibadde mu bannaffe awalala. Amagye mugalina, ge mazima amatuufu, naye amagye ago gazaalibwa ffe ate bemubonyaabonya. Nago galinamu eŋŋanda zaabwe muffe. Balinamu eŋŋanda, of course. Effujjo erisinga obungi mulikoze wano Buganda, naye mu magye gammwe temuli Muganda n'omu. Mwebali. Hosini Mubaraka nga bamutwalaganya Emisiri. Emisiri, yayiwa amagye, amagye ne gafuntula abantu nga basaawa ng'omuddo. Nga gatta. Gaatuuka ekiseera ne galaba ng'ate kye gakola kivudde mu kutaasa mukama waago, kifuuse eky'obutemu. Gaalekayo okumansa amasasi mu bantu n'ebitanka bye baali batadde mu kibuga Kairo byonna, abeekalakaasi ne batandika okubiwalampa waggulu nga boogerera waggulu ng'abasirikale babivuddeko. Ng'abantu amaanyi gasusse. Naye ng'ekibuga Kairo kyasooka kubunamiramu ng'abantu basonga busonzi. Amaanyi g'abantu. Abasirikale ne babivaako. Mugenda kutta, naye tebangayo gavumenti erwanyisa abantu baayo nebawa. Nebawangu. Tekibangawo ekyo. Kyonkulayirira Sikamati, era ngenda negamba nti ebimu ottangako ku bigere n'ofuna woolinywa otuzzi. Era omusajja atumbula. Teri gavumenti yali ebaddewo mu nsi nerwanyisa abantu baayo nebawangu. Nebawangu. Tandikira wano ku Boti, yali alowooza kyagenda kutulwanyisa atuwangule, naye byamulema. Ekiriwo wano mu ggwanga olwaleero, gavumenti eno eriwo evunza okusinga eya Boti bwe yali mu 82. Mu 82 waalingawo ekintu kye bayitanga panda gaali. Panda gaali kifaanagana nanga kino ekiriwo kati ekyokuwakula abantu. Ekya drone. Yes, baabagwangako bugwi kiyifuyifu. Naye ku mulembe gw'Obote abasirikale bayingiriranga abantu, naye kati sinalaba nze basirikale bayingirire mu maka Ii, ssebo. g'abantu kubaka. Nsaasira nga mwami Bulega wano akusomedde ekyawandiikibwa mu Bayibuli, the correct line. The correct line. Eh, omusajja ne bamugambira, "Tukuvunaana lwakuba towagira mukama waffe, era tugenda kutta." Tebayingirira bantu. Ate sinabalaba. Eh, tebannayingira wuwo. Lwe banayingira ewuwo lwojja okumanya nti bagayingirira. Kikafuuwe. Kubanga nabadde nga ngamba nga njagala ku supplementinga muganda wange. Olwaleero bwe tugamba nti abantu bano batemula, omuntu eyabakulembera yabalaganga emaapu n'obukubo obwo mu nsiko ebulemezi wano Nakaseke nesingo yali Owekitiibwa Nadduli. Nadduli. Nabagamba juzi wano, si kudaala bukudaazi, naye kati oyo yannyuka mu NRM, yannyukayo. Yannyuka. Kubanga omusika we amulengerera mu lusuku. Okyasobola ogamba Owekitiibwa Nadduli nti NRM yanunula Uganda? So naawe ogambe tebakola ki? Kikafuwe kayinza kigweri oba waleero kandabe. Kigwe mu nnyanja. Kigwe mu nnyanja. Eh? Eh, kigwe wala. So nti effujjo eryalabikidde e Kawempe, eryo nze linyongera ssuubi. Likwongeramu ssuubi. Eh, nengera ng'okununulwa kwaffe kuli kumpi. Teri munnansi agenda kugumiikiriza ffujjo lya kika ng'ekyo ng'alina obwongo obuli moral upright, obwongo obutereevu. Mwattu ekyewuunyisa nti n'abatemu bwe bamala okutemula, era abeerako amukweka Abatemu. eyasanyukidde okufa kwoli. Kakati abo be ba NRM. Batyo. Buli muntu yenna awagira NRM abeera ng'omuntu eyakwesa omutemu eyatemudde omuntu. Kubanga omutemu amala okutemula adduka neyekweka awantu. Aha, era naafuna amukweka n'okumugaanira n'amugaanira nga bazze bamunoonya. Kyawano tetunamulaba. Eh. Kakati buli awagira NRM mutwala ng'omuntu akweka omutemu, kubanga wetuuse tunuulira, ngambye mutemu, tunuulira ekintu kye bakoze omusajja w'amawulire. Guba byeriiso. Gwe bakubye. Miracle. Miracle bwe bamala okumukuba ne bagamba amawulire abadde agalipootinga bubi, kati bamutwala Kyankwanzi bamuyigiriza okugalipootinga ng'omutegeevu. Ekyo kye bagambye ab'amawulire, Pulezidenti Museveni kye yagamba abalamuzi be yasanga wano. Nti siba siba Si bakaada. Si bakaada. Era wo twali twakolawo gaapu mbu twali tukyali mu nsiko, ekyo ekitongole tetwakiwa nnyo bakaada baffe, kati tugenda kuteekayo bakaada baffe, ensi etereere. Kati ab'amawulire. Kati ab'amawulire be batwale ekyankwanzi nabo bafune bakaada. Olwomukaaga kintu kyokutandikirako. Okay, so nti effujjo eririwo nze Naye linaakanga Bannayuganda basigale nga tweyongera bweyongezi. Kayira abantu nga batya. Kkiriza kyenkugamba, nabadde wano ku kitebe kyaffe ku district, Mm. omuwendo gw'aba NUP ogubadde ku district wano, we twabadde ku ofiisi yaffe ya district, nali sigulabanga. Eh. Twatandise omulamwa "Painting red in Uganda". Wenjogerera wano, enkiiko za district across the country zamaze dda okulondebwa. Enkiiko za district? Za district eza NUP. Muli banafu nga tetwabiwulidde. Ebye NRM bitegerekeka. NRM ebeera It namaanyi. is okay, muyinza obutabiwulira kubanga temwagala. Mawulire nga byali. Ah, ah, bayinza obutabuwulira kubanga temwagala. Vibe mu kitundu, vibe, vibe, eh. Nonya nti aba nebale nti NUP. Nkugambe. Mubadde mukukuta. Tutya puroguramu yalangirwa country wide. Obukulembeze bwa district. Yes, eyalondosezza emubende ye muntu akulira okukunga Bannayuganda, mukyala Nabatanzi. Eh, Yavuze yeevuga mu motoka eyaffe eya NUP, ate nogamba tubadde tukukuta. Singa yabadde ng'akukuta yandigidde mukakka, yagidde mu yaffe eya manvuuli. Emmotoka. Emmotoka. Bano babalimbalimba, babawo pikipiki, babakubye enkuba. Baseka manyi. Aha, nti bagende bafefete ebyalo banoonyeze omunene omu akalulu atakubwako kalulu. Lwaki munoonyeza atakubwako kalulu akalulu? Nino naye akeewe. Kali kali mu pati. Nino naye akeewe. So ezo eyo vibe eryekawempe. Webale nnyo. Ye vibe egenda okubeera mu ggwanga. Bamisekamate, temutema miggo mu kibira, mujje mugitukude. Amazima nga nabawano bwabagambye, tujja kugibakuba ate tujja kubajjako ejammwe. Ffe tetujja kutema, tetujja kutema miggo. Naye wange Kasembe tuwetantala. Tetujja kutema miggo. Owange tojja. Olwokuba olina barracks. Kasambya. Nga bwe nkugambye, barracks togamba nti yabakikona bokka. Saamu n'omuyitawa. Togamba nti yabakikona bokka. Ojja onnumbe ewange. So Tosobola. anti ngambye temutema miggo. Saamu tajja Ffe tetugenda ku kibira kutemayo miggo. Egyo gye mukutte gye tujja okubakuba. Kayiira muleme ku kukuma muliro mu bantu n'okuwaganyaza abantu nti akalulu kagenda kubeeramu miggo, akalulu kagenda kubanga one, gavumenti egenda okuteekateeka akalulu nga security egitegedde nti ekirina ebitongole nga poliisi n'ebitongole ebirala bibeerawo okukuuma abantu, kubanga abantu bonna oyogera bwoti tugendako okuba abantu bajja kutya n'okulonda. Saamu, tompulidde bulungi. Muleme kukangakanga Saamu, abantu. tompulidde bulungi. Naye Ŋambye emiggo gye walabye bakuba ekawempe, baani abo bali bagikuba? Basirikale. Naffe Baawa. tujja bakuba, bajja kutukuba. Abasirikale nga bakuba ani? Kubanga Owa abalina NUP. amateeka. Ng'ani abatumye? NRM. Si kyenkugambye? N'ebiwayi ebiddugavu n'emmundu. Nenkugamba, Sekamatte, mugende muteme emiggo mingi mu kibira. Fe tetugenda genda mu kibira kutema miggo. Gye mugenda okutukubya eyo gye mujja nagyo, gye tujja okubajjako tugibakubye. Ekyo kyo sigenda kiruma. Ati abantu leka- Bwe baba tebaagala kutiisatiisa bantu, tebagenda kugitema. Ndowooza muwulira. Tebagitema. Abantu leka kubagamba nti bw'olaba omusirikale ng'akutte omugo gumugjeeku. Si kyekugambye? Ngambye Basekamatte. Bw'atukuba. Nze sinagamba musirikale. Omusirikale aliwo okukuba bantu? Abenrm wona gye muli, Ah, temugeza omusirikale aliwo okukuba bantu? Nemuleka bannupu bakube, naye abenrm temukuba. Gambye ffe tetugenda kubeera na miggo. Abenrm temukuba, Aha. naye muleke Kayira batukube. Aha. Ate kunaabakubya ki? Jjajja, omuntu Muwulirize kye bagamba. agenda okutukuba. Olulimi Oluganda ono lumulemye Luli okutegeera. akalulu twakajjamu nga tetumanyi kyakola. Olulimi Naye omuntu Oluganda, agenda mwami okutukuba, Sekamatte, tujja lumulemye. kumukuba. Ŋŋambye ffe tetugenda kwetantala Kutema kugenda mu miggo. kibira kutema Naye miggo. anaatukuba tujja mumukuba. Naye bano gye mujja nagyo egyo nga mukangaza, tugenda kugibajjako this time round. Mwebale nnyo, Era mwebale bakubirize. nnyo. Mwami Temujja na Kidduka miggo. Era ne ku kitebe bagambe Mwami Kidduka- Kakoza Mutale yakubakubanga wano Temujja na abantu miggo mu kalulu. abantu nga bakubanga akuba Ffe mujje abakazi. tuwange akalulu kaffe. Mwami Kidduka wumbewumbe, program.